Abakozi abere nguudo mukombola ye Makindye basimbudde okuva e Namuwongo ne boolekera ekibuga nga bagamba tebaagala kusisinkana Ssaabaminisita Robinah Nabbanja batwalira okwemulugunya kwabwe olw'okugibwako omukisa ogw'okuweereza bannakampala. Abakozi bano abeegattisa mu Makindye Division Community Sacco KCCA balumiza bakama baabwe okubaggyako ttenda eddukanya emirimu egy'okwera n'okulongoosa mu Makindye n'egiwa kampuni endala kyokka nga bwe baali baweereddwa omulimu ogwo. Kabano oyinza okugamba nti bakotokedde busa kubanga ku ofiisi ya Ssaabaminisita tebakkirizibwa kuyingirayo ne babalagira bagende mangu ku KCCA bagonjole ensonga zaabwe. Olugero olw'ekuba munaku tekya oyinza okugamba nti otuukidde bulungi ku bakozi bano anti nga ne ku kitebe kya KCCA tebakkirizibwa wadde okulingizaayo ne babaggalira bweru wa geeti. Batudde wansi nga basaba okwogerako ne Nankulu wa KCCA Dorothy Kisaka nga bawera obutaseguka. Bakira bano beekalakaasa nga bakozi abalala ba KCCA bali mu lukuŋŋaana. Jimmy Sseremba akulembeddemu abeekalakaasi ayogedde obuzibu bwe buva. Gwe mu lunyo lwa mukyala Kisaka yatugobye mu ngeri gye tategedde n'atuggyako kontulakiti n'ajwa aba 7 years. 7 years bwe yali ejja yasaba kuyonja myala ffe tusaba okuwera. Essaawa zino atulaga nti atugoba nga tatuwaddeemu nakadde kuba omuntu oba omugobamwamu akabanga neyeeteekateeka. Essaawa zino Kisaka atulaga nti atugobye nga n'abakozi abamu bakyabanja emyezi egiwerako basasula nusu kakaakakaaga buli lunaku. Bw'oleeta aba 7 years oba nusu mutwalo mutwalo obwenkanya buli ludda mukyala Kisaka. Kyokka oluvannyuma bwaganyiza ne bayingira ne batula ku ofiisi ya Road Mayor okutuusa ne batwaliddwa mu Council Hall gye boogeredde n'abakulu abakulembeddwa mu Road Mayor Erias Lukwago. Kyokka abakulu nabo tebabeekwekeredde babategeezezza nti kontrakiti yaabwe yaggwako dda. Lukwago agumizza nga bagenda okubayamba nga n'abakungu abalala bawadde amagezi okwegatta. Oba abalala bakozi bayingira mu kibuga naye abannansangwa balina okuweebwa enkizo. Tulowooza tuwonna bagala okutujja kumulamu wakati amaani tulina we tugatadde we tusimbye essira mu nsonga z'essente z'enguudo.